Kwaniriza nate ku Ugandan Kitchen webali kubeera ng'okyekumidde ku channel webali kubeera ng'osubscribinga o likinga o sharinga kitegeeza kinene nnyo gye ndi. 2026 tugitandise ne vlog bw'oti nga bw'olaba buli wofuna new space okakana ebintu by'obadde tokozesa nnyo biba byagendako enfuufu biba nga birabika bulala so nga weetaaga ate okubeera ng'oddamu obiyonja oddemu ate obeere nga obi-organizinga elsewhere. So mbeera nga nkozesa LDC ono. LDC mulungi nnyo, liquid soap gw'osobola okubeera nga okozesa mu kubeera nga olongoosa ebintu byo eby'enjawulo. Ekisookera ddala anoga nnyo, akwata ekyovu bw'otyo nga bw'olaba wano akakeberode kabadde kaweddemu ate like nakayumunguza mbuyumunguza. But asobolera ddala okubeera nga akuyamba mu kwoza ku fruits and vegetables zonna ez'enjawulo okugirako ddala obwo obukyafu. Ayamba mu kusiimula n'aleka ennyumba yo ngeri spotless. Mwagala nnyo ya. So omuntu yenna oba olina obusobozi okusobola okubeera ng'omugula liquid soap gwesobola okubeera nga nkurecommendingira okubeera nga omufuna omukozese because mulungi nnyo mukozesezzaako emirundi egiwera. So yeah, I hope gye muli bulungi n'abantu bammwe mubali kubeera nga musubscribinze ku channel. Comments nziraba at times ezimu nenziddamu at times ezimu nembeera ng'oba oliawo nesanga nga nnyingi nnyo but mwebali kubeera nga mukyekumidde ku channel okuviira ddala lwe nasembayo kubeera nga mpostinga. It has been a while but yes, I'm back. Newankubadde simanyi ddi we naddamu flow okubeera nga mbeera consistent mu kubeera nga mpostinga videos. But yeah, nsazawo okubeera nga I post this vlog okubeera nga mbacheckingako here and there. But tujja kulaba insha Allah we naaba nkomyewo okubeera nga oba oliawo nzamu okubeera nga mpostinga cooking videos ez'enjawulo. Obuzibu sofa bwenina bwakubeera nga oba oliawo editinga videos mweziri zenina but okufuna time ey'okutula okubeera nga editinga these videos it is draining. So simanyi fully di we naddamu okubeera nga mbeera active mu by'okufumba but once in a while we naaba nga nsobodde nja kubeera nga postinga videos ez'enjawulo. Nziraba requests eza recipes ez'enjawulo oba oliawo abantu abamu ba subscribers bange ze baagala okubeera nga balaba nga nzi preparinze oba ze baagala okubeera nga bandaba nga nzikozeemu video. So insha Allah nja kufuna time ndabe nga mbeera nga mpostinga videos ezo ez'enjawulo buli we naaba nga nsobodde. I can't promise nti ngenda kubeera nga mpostinga every maybe now and then but buli we naaba nga nsobodde nja kulaba okubeera nga mpostinga videos ezo ez'enjawulo. So ngezaako wano okubalaga how my morning looks like one of those days. So this one morning so nakeera kubeera nga njoza bintu bino okubeera nga mbipanga bulungi kubeera nga ate making sure nti drying before nga sinaba kubeera nga mbipangayo eri. Tuli mu luwummula so abaana weebali they need attention. Obeera mu kino oba wakumaliza kufumba wano ate ono ng'olwedde olowooza ku kyakufumba kyaggulo oba okyali wano naakuyita mu kino. So bingingi ebitakuganya oba oliawo okubeera nga concentratinga ku kyokubeera nga odda mu bya kurecordinga videos nekkerere nnyingi nnyo ewaka. So embadde nina this silicone set eyo baking silicone set yeah. Nagigula ku U-Home mbadde sigikozesangako but njesunze oba oliawo okubeera nga ngikozesa mu recipes ez'enjawulo. Osobolera ddala okubeera nga ogibakingiramu ate osobolera ddala okubeera nga ogiteekamu oba olina kyofreezinga kyonna ekyenjawulo osobolera ddala okubeera nga nakyo okikozesa bulungi nnyo. So kalungi kandabikira bulungi nensalawo okubeera nga nkagula but bingi bye ninamu omwo at times ebintu ebituleetera okubeera nga bijjuza space yo neweekanga nga olinganga nti tolina space because tugula ebintu bingi byolowooza nti kino ngenda kikozesa ne kino ngenda kikozesa but before you know it nga emyezi nga 2-3 ekintu tokikozesezza nako. So this silicone set is one of the things bye mbadde nga sikozesanga n'ebintu ebirala of course mulimu ebirimu but yeah
inshallah this 2026 ebintu ebimu ngenda kubeera nga mbikozesa naddala mu space eno enene obulungi. So yeah, so ngenda maaso nembeera wano nga nfuna ku budalasiini ya muti guno nagujja ku is it bagita wildlife Entebbe ku zoo. Yes, Entebbe eyo gye nabeera nga nali ngenze one time nengula kati ka budalasiini just engamba wekanakula wekanaba tekakuze. Okay, but yeah, kati kakulidde ddala ndooza ebbanga liyise. So ya myaka ndooza nga 2. So omuti ogwo gukulidde ddala wano mbeera nga nfuna kuno spearmint, nfuna ku birungo bya chai nenveera nga wano nfuna ku lemon verbena. Ndi muntu nnyo ayagala chai ali spiced, chai nga ali flavorful. So because saagala mazzi ga chai ago galiko just majaani na sukaali, mpulira ddala nga sinywedde chai. So ndi muntu ayagala nnyo chai nga li spiced bulungi nnyo, alimu ebirungo ebyenjawulo, alimu cloves, alimu cardamom, alimu star anise, alimu alimu oregano, alimu mint, ebika bya mint ebyenjawulo, budalasiini, alimu so bye bintu byengezaako naddala okubeera nga mbigrowing oba like nga mbiteeka ewange okubeera nga nsobola okubeera nga mbikozesa buli wemba mbyetaaze. So mbeera nga mbyozaako bulungi nnyo nengenda mu maaso wano okubeera nga mbigatta mu chai. Already mwabaddemu bye tubadde twakozesezaako eggulo. So this time round mbeera nga nyongeramu ebirala, chai asobole okubeera nga avaayo nga muka bulungi nga bwe mwagala. So saagala na like spice nga sinka, like njagala chai nga li so strong. So ensonga lwaki nkozesa ebintu ebyenjawulo ate nga bingingi. So muteekako obukoosi oluvannyuma lw'okubeera ng'obiteekamu n'omuleka n'abeera nga yeesera bulungi, okumakinga sure nti flavors zonna ziri infused bulungi nnyo muli. Then oluvannyuma n'olyoka ogenda maaso okubeera nga omuteeka mu flaska bw'otyo nga bw'olaba. Then wano nga already maze okuba nga abaana mbasavinga chai. Twabadde tulinawo leftover wa pilau, of course nengattakawo n'omugaati. Then already oba oli mu kunywa chai eno ng'obwongo bulowooza ate ku kyamisana ki kye mugenda kubeera nga mufumba. So leero tugenda kubeera nga tufumba akatogo k'amatooke n'ennyama nga mulimukko n'obummonde. So wano already tubeera twatandise dda okubeera nga tuwaata emmere lwa nsonga bali bo abaana baba bakamaliza okuba nga banywa chai nga batandikirawo okusaba ekirala, like so oba olina okubeera nga tist oyanguya emmere okubeewaza okubeera nga basnackinga every now and then, ekibaviirako okubeera nga kitta appetite yaabwe ey'emmere. So mbeera nga tusooka emmere ne tugitokosaako bulungi nnyo. Eno y'engeri eringanga gye nsinga okubeera nga nfumbamu obutogo bwange because enyanguyira. So mbeera nga emmere ngitokosaako yonna nebeera nga ntutaddemu amazzi. Oluvannyuma no tugenda amazzi nembeera nga ngattulula nembeera nga muno nteekamu ennyama. Ennyama eno twabadde twagifumbyeko already eggulo. So nga already twabadde twafumbyeko ennyama ne tugifumba mu pilau. So kati yasigaddewo nemanya nti tujja kubeera nga tugikolamu akatogo. So mbeera nga ngiyiwamu ne supu waamu. Already eringanga nti yayidde dda. Ne tubeera nga ngattamu ebirungo byonna by'obadde oyina, oba obadde oyina like entula ng'ezo, green pepper ng'oyo, ennyaanya, butungulu, katungulu cumu, oba oyina spices like buli kimu kyonna nkiteeramu there and then omulundi gumu, omunnyo na buli kimu, butto. Then nembeera nga makinga sure nti supu alimu amala. Nembeera nga ntestinga omunnyo, oluvannyuma nembeera nga ngireka ebeere ng'etokota bulungi nnyo paka nga ebirungo ebyo b'otaddemu bigonze bulungi nnyo because already emmere kati yeeba emaze okubeera ng'etokota n'ennyama gy'oba otaddemu oba enva zonna z'oba otaddemu nazo ng'okakasa nti ziyidde. So wano obeera nga naye ofumba paka ebirungo ebyo nga biyidde bulungi nnyo. So ngenda maaso wano nembeera nga nzija nenfuna ku thyme. Wano ninawo thyme ne oregano. Thyme ono at first nasooka ne musimba, nasooka n'agaana like nanfaako. Enkoko zonna nenzimubojja nenziramu ne muleeta omulundi ogwokubiri. This time round nenteekako akatimba ne muprotectinga awo ne mufukirira. So oluvannyuma lwaddaaki n'amala n'abeera nga akula bw'otyo nga bw'omulaba. So mbeera nga wano nzija nembeera nga nnogakoko mutonotono nembeera nga mutwala ate okubeera nga mu addinga mu mmere. So
bye bino herbs ez'enjawulo oba oliawo zosobola okubeera nga olima ewaka ate nga ziri perennial nti oba oliawo year in year out osobola okubeera nga ozibenefitingamu bulungi nnyo. N'omusana teguzikosa nnyo, so zibeera ddala nga zikuyamba. Ne woba oli mu kifo kifundo osobola okubeera nga oziteekangamu obwo bukonteyina bu buckets obutonotono n'obeera nga oziteekanga ku balcony bwe watyo ne zibeera nga zibeerawo. So mbeera nga buno nzija n'obunaazaako bulungi nnyo n'obeera nga obugatta mu mmere. Emmere tufumbye kya misana na kyaggulo. So yeah, at this rate emmere ng'emaze okubeera nga etokota bulungi nnyo, tugenda mu maaso okubeera nga tuyiwako olusennyente lusobole okubeera nga lugenda kuba nga oba oliawo lukomera emmere eno paka ate we tunaabeera nga tugyetaaze ekyemisana, because okeera okufumba such that abaana bwe baba nga balina kye beetaaga okulya, bw'aba alina kyayagala okusaba ng'omugamba emmere weeri, so nga ayagala ng'alya emmere oba time ya lunch we beetuuse basobole okubeera nga baliira mu budde, baleme kubeera nga ate baddamu kulya busnacks ezo okkakkana ng'emmere bagigaanye oba nga bagikulekeddewo. Mwebale ku subscribinga, mwebale ku likinga, ku sharinga, comments zonna mwebale kubeera nga musupportinga Ugandan Kitchen channel. Tujja kuddamu kubeera nga I upload videos mpola mpola okusinziira bwe naba nga nsobodde. So sobola ddala okubeera nga osavinga akatogo kawooma kali mu supu nga mulungi era ng'awera. But also nze n'akatogo amatooke ngaagala gamenyesemenyese, saagala matooke ago malamba tegankolera mu katogo. So wano ngenda maaso because emmere eno ya kyamisana na kyaggulo n'embeera nga nsenako ate ey'ekyeggulo ne ngiteeka mu pressure cooker mbeere nga muli mu ntamu ndekamu emmere ey'ekyemisana. So eno gye nteeka mu pressure cooker eba ejja kuliibwa because at this time nabadde nfumbye essaawa 6, emmere yabadde 6 kitundu emmere yabadde eyidde. So wano ngenda maaso okubeera nga giteeka mu pressure cooker such that ssaawa nga 2 ez'ekiro weenaaliibwa ebeere nga ejja kusigala nga ekyayokya bulungi nnyo, era muno mu pressure cooker ebeeramu ddala paka enkeera waalo abaana ne basobola okubeera nga bagirya ng'ekyayokya ng'ekyabugumira ddala bulungi nnyo. So mbeera wano nga ngattako n'embeera nga ngifumbamu eddakiika 5 zokka ziba zimala okubeera nga zikipingamu omuliro omwo munda sobole okubeera nga esigala eyokyeza ddala bulungi. So until next time, likinga, sharinga, let me know what you think about this vlog and videos comment section. Thanks for watching.